Basinze nnyo, basinzidde. Mukama wange Muteesa Mubereberye, mukama wange Mwanga, mukama wange Daudi Chwa, mukama wange Muteesa owokubiri, tuzze olunaku olwaleero nga Mukwataddamula ali mu mbuga yammwe, Katikkiro wa Kabaka Mutebi, muzzukulu wammwe, mutabani wammwe, azze olunaku olwaleero okulaga Obuganda ennyumba weetuuse na ki ekiddako. Nsaba mukkirize bakama bange kyonna Mukuumaddamula ky'asalawo kitambule. Kitambule bakama bange mukite ennyumba etambule. Tweyanze nnyo, tweyanze nnyo, tweyanze nnyo, tweyanze nnyo. Ekitiibwa tekigaana kusabira mu kibbo, mweyanjula mu kibbo omwo. Nze Charles Peter Mayiga, Katikkiro wa Kabaka Mutebi owokubiri. Kabaka Mutebi owokubiri mwana wa Kabaka Muteesa owokubiri. Kabaka Muteesa owokubiri mwana wa Kabaka Daudi Chwa owokubiri. Kabaka Daudi Chwa owokubiri mwana wa Kabaka Mwanga owokubiri. Kabaka Mwanga owokubiri mwana wa Kabaka Muteesa olubereberye. Ndi wano mu mbuga yammwe bakama bange okukakasa Obuganda Kabaka Mutebi bwe yankwasa omulimo gw'ennyumba eno Muzibu Azaala Mpanga, nze ne bannange tujja kugumala. Wenda, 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 wenda. Wano mu Muteesa owokubiri, wano Mayanja. Omusango gwa Muteesa ow'olubereberye. Owekitiibwa be bano abazaana ba Ssaabasajja ba Kabaka, bajjajja, Ssebo tusanyuse okubalaba. bakyala. Kale bazaana. Era dde ssebo. Era dde bannyabo. Muli mutya eyo bannyabo? Tuli ssebo. Mwebale omulimu ogw'obuvunaanyizibwa gwe muliko. Tugezaako. Aba mugukolera ddala. Era dde bassebo. Mwebale kujja. Tuzze. Tweyanziza tweyanzeege. Bulungi nnyo. Muli mutya bannyabo? Eh. Abasembayo okubuuza bamanyi nga budde. Ssebo gawola. Ssebo amakula gadduka g'otuweereza. Minisita ba Ssaabasajja naye akwatibwako obutereevu owekitiibwa Kyewalabye Male ku mulimu guno. Ssentebe w'akakiiko akassibwawo ku mulimu guno owekitiibwa Kaddu Kiberu ne baakola nabo Jonathan Nsubuga, Katikkiro w'Amasiro n'abakugu okuva mu gavumenti, Mwami Lukwago, abakola emirimu egy'ennono wano Bagirinya wabula Akayole n'abakuuma ekibuga kino nammwe ab'amawulire. Ennyumba Muzibu Azaala Mpanga yajja omuliro n'ebengeya n'eggwawo nga 16 Mugulansigo 2010. Okuva olwo n'okutuuka kati okuzzaawo ennyumba eno erimu ku bbanja ndowooza erisinga okubanjibwa mu Bwakabaka bwa Buganda. Tewali budde bwonna Mu myaka 11 egyakayitawo we waali wabadde bugayaavu mu kaweefube w'okuzzaawo Muzibwazaala Mpanga. Enteekateeka zikoleddwa, entotto zisaliddwa, ensimbi zikuŋŋaanyiziddwa, ab'ennono n'obuwangwa beebuuziddwako, abakugu baleeteddwa. Ebyo byonna bibadde bwe bityo kubanga Muzibwazaala Mpanga erimu ebyenkizo mu nnono n'obuwangwa bw'Abaganda. N'olwekyo tezimbibwa nkuba ejja. Weewaawo tubadde tuwa abantu abali ku mulimu ekiseera nti mulina okumala mu bbanga lino, naye nga tukimanyi nti ekyo tukibagamba kwongeramu maanyi, era ekyo kiyambye nnyo n'okutuusa wano omulimu we gutuuse, kubanga mu bbanga we kitaakolerwa era emirimu gyatambula kasoobo nnyo n'okusinga omuntu bw'akiraba kati, naye ng'omulimu gubadde gulina kutambula nga bwe gutambula. Mwabali wano mulabye ebimu ku bikolebwa, emisoso abagirinya baatubuulidde bye balina okukola, wabula Akayola atubuulidde by'alina okukola. Abazaana balina emisoso nabo gye batuyisaamu n'emitendera emirala nkumu, ate n'ensimbi mpitirivu ekitayogerekeka eziri ku mulimu guno. Awo nno bwe mbagamba bulijjo nti amasiro si nsiisira nnene, mba ntegeeza nti mu kuzzaawo amasiro tulina okuwumbawumba ensonga z'obuwangwa n'ennono tulyoke tuzzeewo amasiro agalina amakulu mu ebyo ebitufuula Abaganda. Nzize wano olwaleero ne bano bannange okutegeeza Obuganda nti omulimu gw'okutandika okusereka gutuuse, gwe mutendera kwe tuliko kaakati. Emirimu egisookerwako gye tubadde tubalaga bulijjo, okuluka ebizizi munda eyo, okuwanga empagi, okukola emiryango n'emisoso emirala gyonna giwedde. Era kati tugenda kutandika kusereka, naye si kwa sabbiiti emu, kubanga anaasereka ekisiisira ekinene sabbiiti emu, sabbiiti bbiri, aba amaze ng'ayita makansi oba akomola ng'akola biki. Tugenda kutwala obudde obwetaagisa olw'ensonga nti emitendera gyonna girina okuyitibwamu. Njagala nnyo okwebaza ssentebe w'olukiiko oluli ku mulimu guno, muzzukulu wa Gabunga Kaddu Kiberu ow'ekitiibwa, ne bonna abali ku lukiiko olwo. Abamu bamuli ku lusegere. Omulimu tegukolwa mutiitiizi guno, oluusi mubaamu n'okuleega ebikya n'okusitula amaloboozi, oluusi mubaamu n'ebbula ly'essente. Waliwo ensonga nnyingi eziba zirina okukkaanyizibwako ne bwe ziba ez'ennono. Emirundi mingi ennono erambikibwa buli omu nga bw'agitegeera, era bino mubiraba ne bwe mugenda mu bika byammwe. Ebyo byonna bitwala obudde, naye byetaaga obumalirivu ng'obwoleseddwa Oweekitiibwa Kaddu Kiberu. Ne banne. Njagala okwebaza baminisita bonna abakoze omulimu guno okuva amasiro lwe gajja, baminisita abavunaanyizibwa ku nsonga eno, Oweekitiibwa Muhamudu Ssekimpi, Oweekitiibwa Walusimbi Sseŋŋendo, Oweekitiibwa Kyewalabye Male, abo be baali ab'ennono. Naye waliwo ne baminisita abalala, waliwo abadde bakola emirimu egy'ekikugu. Omugenzi Tone Kiyimba Kaggwa ye yali ku ludda lwa kikugu okufaananako Jonathan Nsubuga. Era neebaza n'ab'obukiiko obulala bwonna bwe twassaawo wano emyaka egyo okuva mu 2010 okutuusa leero. Neebaza nnyo abawanika okuviira ddala mu 2010, Oweekitiibwa Eva Nagawa Mukasa, babadde babiri, n'Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa mu bbanga lino okuvujjirira omulimu guno. Neebaza ne gavumenti. Pulezidenti yasooka n'atuwaayo 2000, mu 2019 n'atuwaayo 300,000. Gavumenti yakatuwa 2300, naye era gavumenti eri ku mulimu ogw'okuzimba bujja bukula ennyumba ey'omulyango bonna abajja mu lubiri muno mwe balina okuyita. Mulimu munene. Bonna abalina kye bakoze okututuusa wano siyinza kubeebaza wano olwaleero, ekiseera kijja kutuuka mbeebaze bonna, mbalondobeyo, mbalombojja ensi ebawulire, n'ebitabo bigenda kuwandiikibwa, naye nga mbeebaza nnyo. Njagala kusembyawo kwebaza Obuganda, kubanga Abaganda babadde banyiiga, banyiiga lwa nsonga, kubanga bwagazi bwe balina ku nsonga zino, naye abasinga babadde bagumiikiriza nga balina obwesige mu bantu Kabaka be yakwasa obuvunaanyizibwa ku nsonga zino. Ssaabasajja Kabaka atulambika mu buli nsonga, era olunaku lwajjo nabadde mu lubiri ne mmutegeeza nti nzija wano, era n'abaako ensonga eziwerera ddala zannambikamu. Naye bwe kibadde kuva ddala mu 2010 amasiro gano gayidde. Awo nno tulema kwebaza Katonda olw'amagezi g'awadde Kabaka waffe mu bbanga lino n'okugumiikiriza. Oba omuntu ssekinnoomu ali eggulama yennyamira nga talaba nnyumba eno bweddawo, ate olwo Ssaabasajja Kabaka nga mu yo mwe mugalamidde kitaawe ne bajjajjaabe. Awo nno tumwebaza nnyo okutulungamya mu nsonga ezo zonna. Maliriza nga ngumya Obuganda nga bwe nayogera okuviira ddala mu ntandikwa nga nze Katikkiro, omulimu guno gugenda kuggwa, era ndowooza mulaba nti twali tetubalimba bulimbi oba kubaguyaaguya, kyekyali ekituufu. Era kaakati nabagamba nga tutandika omwaka guno nti 2021 wanaggwerako, oba oli awo tunaatutandika okufuna akamwenyumwenyu ku matama, era ndowooza kati mwenna musobola okulaba kye nabagamba nga kituufu. Mungu awabariki nyinyi. Era onyiririra ddala ng'akola omulimu gw'embuga. N'obumwa obw'ennyumba eno, ate nga waliyo n'okuwunda ennyumba eno era kuli mu mikono gyaffe yonna mu kibira ne mu ddiiro lyaffe eno gye tubeera, gyonna giri mu mikono gyaffe abagiriinya. Gy'emirimu ssebo gye tugenda okukakkalabya wano nga tutambulira mu bufu bwa Ssaabasajja Kabaka wamu naawe, ate nga tugoberera ennono nga bwe zikola ki, bwe zitambula, kubanga ebintu bino bye tukola bya nnono mu Buganda. Bwe waba nga tewali nnono, waba tewali kye mugenda kukola era tewali kitereera mu mirimu gino. Kyova olaba ebiseera ebimu tugikwata mpola mpola, wabaawo nga tugize bwe tuti, girimu okwebuuza n'okuweebwa amagezi, kubanga naffe twagisangawo nga bajjajjaffe bagikola, era naffe bwe buufu bwe tukola ki, bwe tugoberera. Kyova olaba buli kye tuba tugenda okukola kyonna tukitandisa n'ennono. Ennono weeri bwe kigenda okubeera, aa kino tekibeera bwe kiti, ate ennono ekola ki, egamba bweti ne bweti. Ssebo n'olwekyo awo we mbadde nkusabira n'abakulembeze abalala mwenna ab'Emmengo tubeere nga tukkiririza wamu, kubanga ennyumba eno etambulira mu nnono. Oyinza okusanga omuntu omulala nga gwe omugamba kino ate nga ky'omugamba kya nnono, ye nga agamba nti aa muzimbi nkole ki, ng'ate gwe olaba senga oba ozimba wayinza okubaawo obuzibu, ate ng'ennyumba eno bw'ebanga eriko obuzibu bwonna bwonna bwonna, nze gwe ne Ssaabasajja Kabaka ffe tukwatibwako ku nnyumba eno ekibeerawo kyonna kyonna kyonna. Nsonga nzitegeera bulungi. Nga tannakwanjula Ssegirinya, Ssebo. mbadde njagala ogonzeemu, kubanga kati bw'ogamba okuwunda, bw'ogamba okulasa, bano ogamba nabitegeera abamawulire bagondezeemu n'abantu bonna bonna bakitegeere nti okuwunda oba ogamba bw'oti, okulasa oba ogamba bw'oti. Kwe tuyita okulasa akasolya, obwo luba Luganda ndowooza lukukunafu oba mu bamawulire. Mulimu empagi yaffe mu nnyumba omwo enkulu gye bayita sserugattika. Empagi eyo gye tuyitira okulasaako akasolya, tuyina nankani yaffe gye tukola ng'engabo yaffe ya raawundi bwe tuti, tugikola nga ekizizi nga bw'olaba kino, naye nga kyo kyanjawulomu katono, akasookera ddala waggulu, ate tuba tukapima ku mutwe gwa muntu akulira embuga eno, oba mu Luganda kaŋŋambe gwe bagita omusika eyasikirawa wano mu mbuga eno, gwe tutala ejjoba ne tumusibirako akantu ako. Ebimu kakati okuwunda, nsubira abannamawulire bonna bamanyi okuwunda kyeki. Okuwunda tuyina engoye zaffe eza Buganda zetuwunda munda wano. Emiryango gino nagyo tusibwa egiti we gibeera. Tulina era enkola gye tugikola eyaffe eya Buganda ng'ennyumba eno bwe yali okuva ku bajjajjaffe, era bwe tugizzaawo ebeere nga tewali njawulo nga bwe yali. Mu bufunze ebimu byaffe. Nze Noman Kavuma Ssegirinya, nga ndi mutabani wa Sheikh Musa Kasooba Ssegirinya eyava mu bulamu bw'ensi eno. Amannya agange Oweekitiibwa Walugali, ndi muzzukulu wa Manoga, ndi muzzukulu wa Ssegirinya Ssekisaka e Lubanja, Ssebbiri Kkundi, ndi muzzukulu wa Kisaawe. Amannya agange nze Mwanje Joseph Omugirinya, ndi mutabani wa Lubowa James yeebase Nakirema. Ssegirinya w'olubiri luno. Mwebale okwewaayo n'obumalirivu. Essubi erisunsulwamu sibaamu enjabula akayole Kano ke kayole. Ke kayole omwava erinnya wabula akayole. Kano ketusiba muzeeyi kano kwolaba kano. Kasibwa. Waliwo enjole n'obuyole. Enjole yeeri ennene yiiyo. Eno y'enjole. Enjole. Yesookako. Yesookako. Kati guno gwe muzigo gwe gunaaza. Ke kayole. Tebayita wabula akayole. Era mwe mwava erinnya lyaffe wabula akayole. Osonsekamu. Abo wali ebituli abuzeewo. Era ke kanaaza. Sebe enju yaffe eyo ya mitendera. Egendako lino, egendako eryo, ne waggulu etunaba nga tumaliriza egendako essubi ekkuule. Balikuuza mikono. Balikuuza mikono. Essubi ekkuule. Essubi bayita nti kkuule. Ekkuule. Era liba n'ekikolo kyalyo. Era liba bbisi. Era kitange kujja kubeerako n'ebiseera. Kubeerako ebiseera biringa rings. Naye nga tubikoze mu ssubi. Eryo ekkuule. Ekkuule. Nga bannannyini tukimanyi ekyokukola. Era tujja ebintu ebyo twabiwandiika ne tubiwa bano bakama baffe. Tujja kwetaagayo ebisagazi ebikuule, emmunye ze bazikuula bukuuze nga ziggyako ebikolokolo byabo ne tutema ebitundu bw'ebiti. Kati ebyo ebitundu bye tusongola tulina bye tubikozesa. Ebinyonyi bwe tumala okusereka, ebinyonyi bimanyi okujja ne bisunsula. Kati ezo zeerooko ezikwata essubi liri. Ekinyonyi ne bwe kiba kizze tekisobola kukola ki? Kulijjako. Omulimu guno gwonna gukoleddwa ebika bingi, naye ate ffe tuli banjawulo. Ffe tusembayo okufuula omulimu ogwo tegulina okuba mu Bwakabaka bwa Buganda. Era ffe tulaga nti aha, buno Bwakabaka bwa Buganda bwe butulikola ki? Bwe bulina okukola. Era emirimu emirala gyonna egibadde gitambula gigenda kusirika. Ffe kyetugenda okukola kimu kye tusaba, abengo kasita bamala omulimu gwabwe bapa ogusooka, ffe nga tutandika. Ffe nga tutandika emirimu gyonna gigenda kuddamu, wabula akayole ng'amaze okukola ki? Okumaliriza. Olw'ensonga byonna ebikolebwa bwe babikola munda ebifuula ennyumba eno kyeri, enkuba bw'etonnya ne bivunda, omulimu gwonna guba gukoze ki? Guba gwonoonese. Kyetuva tugamba nti wabula akayole bw'aba akola emirimu gyonna gikola ki? Giyimirira. Wabula akayole bw'amala okumaliriza okuwunda ne kutandika. Era ssebo Katikkiro, bw'osanga emirimu munda tegitambula, wabula akayole ng'akyakola tolina gw'ovunaana taata. Wabula akayole alina kumala kumaliriza, abalala buli alina omukolo ajja kujja gukole ki? Gugende mu maaso. Ebintu byaffe bisigale nga bitambula nga birina okukola ki? Okutambula. Ssebo wabula akayole aweebwa ente. Kyendowooza Abagirinya Abagirinya bamala okuteekayo bwebamala ne balyoka balisunsula netujja mulino nga bwoliraba olaba difference difference Era bweriti baliyongeza. Okay, then Tubadde twogerako yanjula abantu. Mbadde nkyayogerako nti Abagirinya bo nga bamaze okukwatayo ettaka, tugenda mu mulimu omukulu guno nga wayogedde muto wange. Bo bwe tuba tutambula nabo bajja kutambula nga bawunda emiryango gyabwe, miryango bo bajja kugenda mu maaso nabo bakola emirimu gyabwe egy'okuwunda emiryango. Byangu. Era yensonga lwaki bali ku site. Katikkiro, tukwaniriza. Njagala nnyo okubeebaza okumalirira okukola omulimu guno. Atali mumalirivu tagukola. N'olwekyo kirungi nti muli mu buufu bwa bajjajjammwe, era okutambulira mu buufu bwa bajjajjaffe y'enkola entuufu ey'okunyweza Obuganda ng'Obwakabaka, kubanga singa mmwe temukola bajjajjammwe kye baakola, olwo eno eba tekyali mu kifaananyi kyayo n'amakulu gaayo ennyumba eno. N'olwekyo mbeebaza, muluddewo wano mbalabye, abamu mbamanyi bulungi. Kirungi nnyo okulaba nti temukkiriza bwato kufa magoba. Mwebalire ddala. Aba tukweyanziza byonna byotukoledde bitutuukako, tubadde tusasula bulungi byonna byotukoledde, amakula gatuuka byonna byonna, era watunyiriza. Mufaananira ddala nga abaweereza omulimu gwa Kabaka ogw'ekitiibwa. Temweyanjudde. Amannya Lubunya Paul. Abali be abeeno beeno. 0772 43 52. Nze Kakande Michael, ono ye mukulu wange. Nze Steven. Yerumbuye Steven. Bwe tukola omulimu guno mu Buganda, ffe bawabula akayole. Wabula akayole, wabula akayole. Katukubuuze bye twagala byonna byonna kulukuta nga tetukunyega. Tweyanjulire. Ndi wangeye, ono mukulu wange bwe tukola omulimu Yerumbuye Steven, tweddira Ngeye. Tuli balasangeye. Era tuli balasangeye. Jjajjaffe mwe tuva ye Zakayo Kalole Musoke, era yali wabula akayole, era muzzukulu wa mutabani wa Samyoni Mbuga Eramula. Kasule. Kasule. Omulimu gwammwe wano ku masiro geguliwa? Omulimu gwaffe wano kusereka, tuli baseresi wano mu Bwakabaka bwa Buganda, gwe mulimu gwaffe ogw'Abengeye, tuli baseresi omukulu, era ffe tufuula Obwakabaka bwa Buganda kyebuli, kubanga ne waba kabaka nga wadde olaba asula mu ttegula, era wabula akawera amala kugenda n'atekayo ttegula. Gwe mulimu gwe mulimu gwe ki gwe mulimu gwaffe ogwo. Ffe okuva ku bakabaka atali omu, abatali babiri, engeri yegyekola ki yegyesereka, era omulimu guno gwe twolekedde mulimu muzibu nnyo ate gwa bwongo. Agambe nti n'okusiira munda. N'okusiira munda, ezo emmuli ze mulabye munda. Tukoze omulimu munene nnyo. Era tukoze omulimu muki munene nnyo. N'emiryango egyo. Byonna tutambulira wamu nabali abasoose be mwalabye, Abengo. Tutambulira waki wamu. Era bwe bitaba bino ng'Omuganda bw'agamba nti tuserera wamu n'aba n'abengo, olwo Luganda naye si busezi buli obw'ekiro, olwo Luganda. Kakati omulimu guno tegujja kuggwa nkya olw'ensonga tukolera mu musana, ate mulimu gwa kwewojjoola, gwa kulondobamu ebigenda okukola ki, ebigenda okukolebwa. So singa essubi bwe balireeta bwe tuliteeka wa waggulu tulilondobamu, ate ne mu nkuba bweba etonnya tetusobola kukola muki mu nkuba, tuvaayo ne tukka ne tubikkawo, enkuba bwekeera ne tuddamu ne tukola ki, ne tukola. Ekirala bwe tunaatuuka waggulu wali ku kitikkiro, awo nawo wa bwongo nga ffe bannannyini byo. Ekirungi omukisa oguliwo, ebikolebwa tubikola ki, tubimanyi, era n'okubikola tubikola ki, tubimanyi. Tetubuuza bibuuze nti wano tugenda kukola tutya, kyekiriwo. Naye nga mu byonna kiri nti ekigenda okuggyayo ekitiibwa ky'enju eno kati gwe mulimu ab'engeri gwe bagenda okukola ki, okukola. Bonna buli muntu alina ogugwe, naye ekigugatta ab'engeri be basembayo gwe guno omulimu ogugenda okukola ki, Obuganda kye bulindiridde, gwe guno omulimu gwaffe gwe tugenda okukola ogw'okusereka. Ab'engeye tuli baseresi, ffe tuva mu lunyiriri lwa Luyombo naye yeebase Muduuma, tuva mu Mutuba wabula Kayole wa Mutuba yeetuukira ogwetuukira, tuva mu ssiga erya Ssebatta e Mutundwe, olwo atugatta ku Kabaka ye Kasujja Kyesimba. Essubi lino mulijjawa? Ndaba lya njawuloko. Essubi kati essubi lino liva wala, kati balitujjira Bunyoro, kubanga wano mu Buganda ensiko ekoze ki, eweddewo, ate n'abantu buli muntu waali waalina akozesaawo. Kati balijja Bunyoro gye baligula ne balitikka ne balituleetera wa wano. Kyova olaba nga lya njawulo, naye ffe tekituyigula ttama olw'ensonga twagala ssubi. Naffe ffennyini abalikozesa ffe tumanyi guleedi gye twagalamu gye tujjamu, ebisigadde biri byolabye tusunsuddemu ne bisuulibwa. Awo tewali terinnaba na kutuuka mu afu ya kkoota eryetaagibwa, terinnaba na kutuuka mu afu ya kkoota. Awo tewali ssubi. Ennyumba eno mugiraba teyinaako nti nno obwetaavu bwayo bwe buno, okuggyako nga ewedde okukola ki, okwetooloola. Ate bwemala okuggwa okwetooloola tuyita kutuyita okuzzaako okunaaza. Nkitegedde? Kati awo tewali ki. Era ntwala omukisa guno okutegeeza Obwakabaka bwa Buganda nti ebikyetaagisa, essubi likyetaagisa nnyo nnyo nnyo. Ekibuuzo kimu. Esebo. Tulinayo obulombolombo bw'ekika ky'abantu abakuula essubi eryo. Ekyokubiri, mu kulaba kwammwe ng'abakugu abagenda okukola omulimu guno, musuubira guyinza kuggwa ddi? Kubanga bwe tugamba nti tegugenda kuggwa kati, si ansa ntuufu emala. Mu kuteebereza kwammwe, kiyinza batwalira bbanga ki? Ekitono ennyo. Ekitono ennyo bwe tubanga ebikola bwe biba nga weebiri nga tudduse nnyo n'obudde nga weebuli nga tebututawanyiza, tusuubira mu mwaka omwaka omulamba oba netusobyamu emyezi emeka ena, awo gujja kuba gudduse nnyo nnyo nnyo. Naye gwe gutambula kasoobo emyaka emeka nga gutambula kasoobo, ffe bennyini bannyini lyo tulikuula essubi eryo likolebwa emikolo, ffe bennyini ffe tulikuula ab'ekika ky'Engeye era ab'oluggya olwo, era nga tulikolera tulisulira babuyita baki, obwerende, obwerende. Tulisulira obwerende okugenda tulijjire. Nze Kakande Michael. Nze Lumbuye Steven.